Ebali nyo Robina Nantale mukanyumero kafe ya Akabugako ketukutuusaako buli lwakuna. Olunaku oluwa lero tugenze Nalusugga kino kiri Mukasangati district eye Wakiso ngeno ensonga z'ettaka zongedde okulinnya Enkaayana go nga zatuuse n'okukubisa osiwaayo Kibooko. Isma Nsubuga yatuuseyo dda agenda kuwayamu n'abatuuze bagambe ebigambo ku nsonga z'ettaka. Webalire ddala Rose Kigongo Ssemwanga buterevu ku mpewo za Bukedde TV 1 ne Aban TV. Amakanda Tugasimbye wano e Kasangati, nze Ismail Nsubuga. Okubanga nkutuusaako akanyomero kaffe kano ketukutuusaako buli lunaku olwokuna akamanya Akabugako mu mawulire gano agabuutikidde gye tutuukira mu kitundu kyeyo gy'oli okubanga twogerako naawe naddala ku nsonga ezisinga okubanga zikuta abantu omubabiro. We njogerera Amakanda Tugasimbye Kasangati wano mu kabuga mu katawuni ke Kasangati era tuli mu kifo we batikira abantu abatambula atokuda president stage bajiita Matuga stage. Abakulembeze tubali tugezaako banoonya naye nga balabika batiitiira balimu obutiitiizi tebalabise bulungi naye bwe tunaaba tugenda maaso tujja kuba nabo ndowooza bajja tusobole okutuusa ensonga ku bantu. Ekisinzo tuleete eno gye buvuddeko mu mawulire gaffe agataliko nfufu twakulaze ensonga eyakutta abantu omubabiro yabadde ya nkaayana za ttaka ezabadde Nalusugga wano mu Kasangati. Owebyokwerinda osiwa ekitundu kino n'atuuka n'okuyisibwako ow'embuya oba emigera mpuliddeko nti mu kiseera kino akyanyiga biwundu ng'ali mu ddwaliro era abakulembeze b'ekitundu ekyo tebandi wala abandi kuniya wano. Njagala tube nga tuwayamu ku nsonga ezitali zimu naddala ku nsonga ezo ez'enkaayana z'ettaka. Kansala wanji sebo tandika na linnya weyanjulira abakulaba n'obukulembeze bwo b'ekifo ky'olimu mu kitundu kino we tuli. Sebo erinnya bamutalira Moses Lubega ku lw'ekisa kya Katonda yenze kansala akiikirira Nalusugga awamu ne Katadde. Naye nga obuzibu bwe nfunye ku kitundu kyange nga ekitundu kye Nalusugga waliwo obukumpanya obwajja ku kitundu kye Nalusugga era gwe bagamba nti bwaliwo bwakola ki abantu ba waliwo omugagga eyagula ekibe ataka ekibaddewo ono omwami gwe bagamba nti yanyaga ettaka mwana nzaalwa jono wakaalo omwana azaaliddwa okwo era kwavudde n'asoma n'agenda mu magye ne kati bano bajja nga bazanyira ku ttaka ki erya taata we kwe kuvaayo n'amaanyi ate era wadde bagamba nti baakuba naye tebaakuba wabula baagezaako okubagaana okukola ky'okusaalira kukakanya embeera kukakanya embeera kuba nange kennyini bajja ewange nga buli walaba ekibangirizi nga batandikirawo okupima bamanyi nti batuuse ku ky'obwereere so nga bwe baali badde bagoberera ebintu by'ettaka ne muzeeyi yakitugamba tambula nsonga ku nsonga baali badde balaba ssentebe nange nga kansalo w'ekitundu ne bantegeezaako ne bategeeza abataka baliraanwa ne bajja oba bazze kwaza ttaka ne bajja ne balyaza ate abakulu abo mu kugezaako okuwayamu nabo olunaku olw'eggulo nga bwe twakulaze balaze nti buli woofiisi ekwatibwako baali bagituukiridde okuli ne poliisi era kyovulaba balina ab'ebyokwerinda abapoliisi mu kitundu nga babakuuma bwekityo bwe kiri. Mukama wange ewa nze ku lwange tebaatuukayo kubanga abantu abo ebintu byabwe bajje nga babikola kifuula nnenge kubanga n'emabegako eri si we lusoose baasooka ne baleeta bakanyama okuva ku lw'entebe eyo era ne babayiwa tugenda okutya ku macanga babayiye bangi nnyo ng'abatuuze ab'ekitundu ne babagumbula ne bakola ki ne bagenda ku mulundi ogwo tebalina kye baakolawo kati ate ku mulundi guno lwe baakomyewo bazze nabaki n'abeebyokwerinda ab'ebyokwerinda nze ensonga gye mba nenyamu baali badde batutegeezaako ng'abatuuze ne tutegeeza abaki abantu bammwe ku ground ne baba bakakkamu ne bamanya nti oba bazze kwaza ne tumanya kwetaka kituufu lyali lya jjajjaabwe ne baalitunda ne basigazaawo akawugiro katono nnyo kati bo bwe badde eri mu biwandiiko bibalaga nti ettaka lyabwe lyonna likyakola ki likyaliwo ekitali kituufu ettaka erisinga lyonna bajjajjaabwe baaleka balitunze kubanze nzaaliddwa okwo ne jjono waakala azaaliddwa okwo kati bo bajja bwe basanga ekifo ekiri awo ekyerereze kyekitaliiko alimwako baba balowooleza ddala nti kyabe kyabwe ng'oggyeko enkaayana oba obusambattuko bw'ettaka mu kitundu ekyo ekitundu kyo kiri kitya mu byenkulaakulana mu byokwerinda n'ebiringa ebyo ekitundu kyange tekibadde kibi nnyo
okujjako olw'abavubuka ababadde bataagala kkola era emabegaka awo mwawulira ensonga ezaali ez'ababbi nina n'abavubuka baali bataagala kkola baalina engalo empanvu niye era omutuuze munnange sekamanya mwagala baku alina omusawo w'ekinnansi gwe yaleeta n'abakwata era ne bandeetera obuzibu nti bakadde baabwe ate be baatunda poloti olwo bazitundira ki okusobola okugyayo abaana baabwe baatunda poloti yabakakasa era bajjanga bali mu kigere okwali ne neighbor wange yali defense ku kitundu kiri ekirala ng'ate yakulembera abaami abo mukubba enkoko n'okubba ebintu ne batunza bakadde baabwe ebintu era nga kwolwo bakwatanga miliyoni ttaano mu emitwalo kinaana okusobola okukola ki okuwona okusobola okweddaabula kati mukyo nenvumirira nnyo abavubuka era ninjagala bakole baleme kudda mu kulera engalo kale omusawo w'ekinnansi awemba kanso sembera tusonga kumala sembera mwena tugenda kwogera nammwe kanso tandika na linnya ngonyiridde nnyo mukakalakala akali mbuyinza sebo yawula enokala si ya buyinza bagita golden yellow kanso amanya amanya ze kayinza liri yani nga nkiikirira ekitundu kye bayita kabubu 3 oba namayina jore St Julian Kasangati ono ayimiridde atya mu bigambo by'enkulaakulana ebigambo by'obutebenkevu kuba ewabeera enkulaakulana watera obutabulawo bwegugungo ekyo kituufu olw'ensonga buli wabeera enkulaakulana buli muntu aba ayiyizaawo naye mpozi kye tusobola oba nze kyenkubiriza nti ab'ebyokwerinda babeerawo kubeeyambisa buli omu amanyi loolo ye era nze nsaba busabi DPC akolagane ne RDC kubanga ensonga z'ettaka ezikutta akati eze Nalusugga okusinga zirimu DPC yeyandivuddeyo ne RDC ensonga z'amataka zisinga kwetoloera ku RDC so kiba kitegeeza RDC atuyambe ate era nze nekakasa RDC akoze nnyo mwami kyazze era nze nsaba bamweyambise amalirize ensonga ezo kulwa nga omubaka wa pulezidenti ku Kasangati kale maama bwenkomawo njagala ntandikire naawe twongere okunnyikiza ensonga eziri mu kitundu kyammwe njagala nkuze mu studio tunywemu ku lwendo lw'amazzi katono nnyo tugenda wumula mu katono tujyewo obubaka bw'abakama baffe abatuwa ku ssente Amakanda Tugasimbye Kasangati wano tukyawayamuko n'abatuuze nkomawo mu tugoberera mugabo utikide tuli buterevu ku Aban ne Bukedde TV 1 nga tuli wano Kasangati wetusimbye Amakanda wegendede mukumula nga ndina omukyalo ono njagala awunzike ensonga y'omukitundu kino enkulaakulana eri etya obuweereza bwa gavumenti mu bufuna enkulaakulana tebadde mbi nti ebyobulamu okusingira ddala kasabibeera mu kitundu enkulaakulana erina okujja ng'amazzi amasannyalaze ne security ebyo byo tubirina olw'ensonga national water oba katosi etambudde mu bitundu byaffe era tetuli bubi nnyo naye mpozi mu kya security tukyali bubi mu bitundu ebisinga olw'ensonga bajjawo police posts ze twayina nga ekiseera kino singa bazizza oba oliawo ng'obwokwerinda oba ebyokwerinda insecurity ekendeera okay oyo y'omu ku bakulembeze mu kitundu kino sembera wano sembera wano erinnya bamuyita mukulu Zaake mukulu Zaake yes. Nerya mukulu liryo byonna byange amanya googera abiri ense kutegeera mugambe out ene Kasangati ebibadde bibi naye bakuba nti enkulaakulana weebezze wabaawo ebikyuka wabaawo abanyiiga wabaawo abakolaki abasanyuka kati abantu bonna mu nkulaakulana eno baginyiigiramu abamu ne basanyuka abamu ne bakosebwa kati ku nsonga y'ettaka embeera y'okubanga eyandibadde atwala ebyokwerinda mu kitundu kyammwe osi akulira poliisi y'omu kitundu ate ye yakubiddwa kaakati gwe olowooza kibalekawo ekyo mmwe ng'abantu okukubibwa okwo okulaba nti buli muntu aba n'obusungu bwe ate era buli muntu tosobola mukolera kituufu buli omu tasobola funa kituufu eri munne olw'ensonga nti buli omu bw'ajja aba ayagala omusalira ekiti
ekitufu norwecho muzika norwecho nti omuntu baba eyekubidde omulanga awamu oba wa nti musigorowoza kyeki bako obuzibu bw'ettaka mu kitundu kyammwe obuzibu bw'ettaka nti waliwo abakulu abafuna ebbalibbali ne bayita ku balala ne bagula ettaka ly'omuntu nga omuntu takoze eki togeza kugamba bagula mu mpewo bakozesa lukujjokojjo kati luli eri Nalusugga w'abano ekasozi omukyala yagwa mu tractor n'agigwamu n'abagamba munzitire wano okukakkana bafundikira bakoze eki bamupimiddeko ettaka lye nti omwami yatunda takoze eki tamugambye kale nti bamugambye tukusaliddeko wano bwe wati ne bwe wati mu bwenkanya kale katuzikomyawo ensonga ezo kati nebaza ono omukulu RDC ne DPC tibakola amazima omukyala ne bamusalirako akagundi ke kasobola okukola ki okusigazaawo kale bwe bityo webiri nsonga za ttaka naye kaakati abakulu mbafuna bagenda bajja bawera uno ntegeddeko nti emukulembeze wa boda boda mu kitundu kino wetuli stage neneko ssebo weyanjule bakutegere n'ebitiibwa byo byonna obimalayo ku Bukedde TV neyanjiza ababukedde otunoonyako eno gye tuli era nga twebaza empeereza yammwe ennungi Bukedde ndowooza ye TV ekyasinze okusunsula amawulire agataliiko nfuufu ageesigika mu byonna tubebaza era tubagoberera naye ensonga ezibeera mu community zibeera nnyingi Amanya Nkoyo Hamisi ndi wabyokwerinda ku kyalo kyaffe kino ate era nga ne mukulembeze mu sekita eya boda boda ebintu bingi ebitusoomooza eno ng'abantu aba wansi mu community naye ekisookera ddala kyekigambo kyogeddeko ekya security aba security abatutwala bwe tulaba nga beerumaaruma ewavaayo n'abakulu abamu ku bo okubibwa kati ffe bamwananyinki titweraliikiriza nti kati ate abatukulembeze abatukulembera babeera mu mbeera nga bw'etyo okwerumaaruma ate ffe bakulembera so nno tubasaba bakama baffe abali mu sekita eyo ey'obukulembeze bwa poliisi munjogere nyangu mwetereeze kubanga ebinaaba birabikwako ffe ababiraba biba tebitunyumira ngaffe ate nga mmwe ekyandibadde ekyokulabirako naye ng'enkulaakulana ereeta ababodaboda mukola bizinesi mwe niraba ekifo kiri bize ekituufu enkulaakulana yeeyongedde mu Kasangati town era nga yeeyongerera ddala wabula kye tujja okusaba abainura kino kankyogereko ng'omukulembeze w'abannange abavuzi ba boda boda mu nteekateeka ezigenda okukolebwa oba ezikolebwa ku luguudo luno olukolebwa Matugga paka Kireka Kira abantu baffe abakolera ku makubo ago aba boda boda mubateekereteekere kubanga mubasiŋŋaanyeewo nga bakola ate nga twagala mu Uganda eyawamu ffenna okubeera nga buli muntu anoonya ettaffaali nga tagenze kubba so maama Kajina wainura abantu abo bakolera ku mabbali g'enguudo zonna we ziri bwe wabeera nga enkyukakyuka zigenda kujjamu pulaani zammwe ze mukola nazo abantu abo mbabeere nga mbakola ki bwapulaaningira kale oyo omukulembeze wa boda ayisizaawo eddoboozi nno ddene nnyo likiikirira abantu bangi nnyabo erinnya gwani erinnya nze Vivian Tambi Vivian Tambi munookola mungaani mwosula mwokolera nze ndi mwana nzaala ya kuno ekitundu kigamba ki ekitundu tekibadde kibi kyenyinza okugamba naye kyendabanga ekizibu kyetulina nti tetumanyi UNRA sineerufu sinambulukufu kati twawuliddeko ebitundu ebimu baagabye ssente z'obukonteyina naye ate ng'abamu tetunnafuna ate nga tuli ku kkubo tuli beeraliikirivu ate n'ekirala era nti tusaba babeere beerufu n'eyo waggulu nti buli muntu afune okusinziira nga bw'ali ku kkubo kubanga nze ndaba ewaffe tuyinza oviiramu awo kale ensonga yegguse bulungi waliwo n'abavubuka abaŋŋambye nti bo bakubalulaga saagala kuva ku mpewo nga tebannaba kugira ku bantu erinnya gwani nze Tera Cruz Tera Cruz yes oli mutuze wa kuno yes sir ekitundu kigamba kitya kitundu kirungi oli myaka ngemeka 17 sir okola bichitula wali bakulaye bulungi ndi dansa ate nyimba oyimba ki nyimba rap we mwaka pera ngo wana Bukedde yonze mbakuba ne mujja kasimairo eteka mwamenye dene mukawairo okwetantala masheka atanywa nairo
kale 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 banafe mwebalide dala abona bote babula mube bantu abatusanyisa mchundu abantu banji nyo buza buza kubatulaba batumireko oleme kunyiga mwende abatulaba kubukede tv batumireko amanya kamia alex chairman boda bola kusani stage atengera ni musomesa kufodiz primary school kale kale oyeye chairman obudde butono abantu bafe baba banji tuba tugenda maso nga ebatuka wanono sija kubanga nsukawo okujako kwebaza mnafe bwetutambude nze ismail nsubuga tubadde wane kasangati kankuze mu studio ewa Rose Kigongo Ssemwanga akutwale maso na maulire gaffe agabutikide babale nyo Ismail Nsubuga na kanyomera